Ebiseera ebisinga abazadde bagenda ne banoonyeza omwana waabwe okumufumbiriza omuvubuka gwe wabakoze ki gwe wabafunye. Kyokka ate nga n'omwana omuwala ono ayina ayinza okuba nga ayinayo gaayiwe kati nga what happened last time. Tamam? Nti omuwala yali ayina ye gwayagala amuli ku mutima ate nga n'abazadde balina gwe bamusiimira kati ne kibeera nti waliwo obutakkanya ku nju yemmeka enju yebbiri. Kye kitwaga mashishara kyagamba kulasa magamba nti bannanga abazadde to be befriending abaana baffe. Omuntu nga befriendinze omwana we n'afuuka mukwano gw'omwana we ne batandika okunyumyanyumyamu. Omwana ono w'anaabaayo ne someone ajja kugamba maama oba taata nti munnaye taata omanyi ninayo omuntu wange. Okay. N'ebiseera ebisinga tubeera nga tuli baidi eri abaana baffe betuzaala oli bibyo n'abaana bo bali byabwe. Gwoli eno ononye mfubuka wa samwana ukumbe mwala wa yakola chi? Yafuna da omulasi. Katigechi cha happeninze. Tata family yafuna yo again. Kuma bawa mbaina gomaigu wagaru mwana wa kola chi? Afumbiliwe. Chukati numana ya kola chi? Katishiku kulai dingye yu abantu kubeira anti bakubagana. Kukubeira anti tewali uo mkwano. Kubanga kula gani emala yani alaka tuli watuida. Wakatiwa wabazade numana. Okay. Sati nga chayi wadehu jibarakallahu fikum abazadde ni babira ni alake nini nyu bakwano babana babwe basubira kwela nga abajamu information ni yebali kumitima okwe wala embera ifanagana kumwetu.